baffe ab'eddiini abamu tuzze nabo abalala tubasanze eno. Ndabye n'abakulembeze okuva mu gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka wamu ne gavumenti eya wakati nga mbalamusizzaako nnyo ebitagambika. Ssebo taata yenze Luyimbaazi Nalukoola. Mukama wange siri muntu wa bulijjo. Nasomako ndi pulida mulambirira ate abantu b'e Kawempe North baakamala okumpa Chepe yenze mmemba wa paalamenti. Nsanyusa obbalabako bannange. Ndi wa kibiina ekye-NUP era nkulemberwa Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu. Mukama wange ngenda kuyisa mu bufunze ng'alimisa olunwe. Ekisookera ddala ndi mu kwesiima okutagambika. Eno ewa taata gye nzize baŋŋamba nti taata mufunyi. Kyokka nga ne gwe tuzze naye musajja mufunyi. Akitegedde engali z'amaanyi. Nga naffe ffennyini tuli bafunyi ssebo taata. Taata nze omu ku bapuliida ba Walusimbi oyo gw'olaba. Kakati bw'owulira nti ddala nze omu ku bapuliida oyinza okuwaka nnyina nti omusajja oyo si mufunyi, kirowoozeeko. Lwaki nkiwakanya ekintu ekyo honarefu? Ebituleese wano olwaleero si bingi wabula omukwano. Taata naffe tumanyi omukwano. Walusimbi eyo gw'olaba amanyi omukwano. Ate omukwano gunyuma nnyo nga mulimuko akantu ak'omusiraamu ako kabumaali ako. Bangi beeyogeza mbu ensimbi eyo mbu y'ensibuko y'ebibi n'ebiringa ebyo nga tonnagikwatako. Naye k'okwata ku kannamunsa waako Omuwarabu kayita fuluusi taata, ozuula nti mazima ddala omukwano gunyuma nga weekali. Na bwe kityo tubasuubiza nti muwala wammwe jazze walungi, waliyo omukwano, waliyo Kawalusimbi n'ebintu ebirala eby'ettendo. Era omwana oyo tajja kuyaayaananga, ajja kubeerangamu abo abeesiima. Ekisooka Walusimbi otabeera nnyo siriyasi buli kaseera ng'abasajja abalala. Abasajja abamu bw'amala okuwasa olwo n'abeera siriyasi nnyo, teri kuzannyako. Naye Walusimbi oyo buli kaseera muwa amagezi, bw'ofunayo ku ssente kwatayo akabbando okawe mukyala waawo mu ngeri ey'okusaagirira. Ate n'omuwala ajja n'oyo muwa amagezi ayambalenga engoye ezimutuuka obutuusi. Bw'agira ati n'ayambalako ekikoofiira ekya metroni ne yeesiiga omuzigo guunya akawoowo, abeerenga mujja buli kaseera aganje eribba. Ekyo kikulu, n'omukyala omulala akiwulidde akitwale. Walusimbi weebale kutuleetako eno ku biici ewa taata, kubanga bw'oyimirira wano olengera ennyanja. Abamu ebyo bye bayaayaanira, balinnya n'ennyonyi bagendeko eyo basange biici. Naye ffe buli lwe tunaayagalanga okubeera ku biici nga tujja nga tukyalira taata. Kikulu nnyo ekyengali z'amaanyi. Ate nammwe eno bwe munaayagalanga okulaba emmotoka ennyingi eziri awamu nga mujja ewa Walusimbi nga muzirabako. Nsanyusa obbalabako bamikwano. Mwebale nnyo okutuwagira newankubadde ng'abamu temwajja kutulonda. Naye mu 2026 katusabe Katonda abawa obusobozi mujje Kawempe North Constituency eri abantu abo abeeyagala abalonda Nalukoola. Bannange Nalukoola wa ttabbu. Nammwe mwandisabye Katonda amusengula amuleeteko eno ewammwe. Naye ate abeeyagaliza ebifo temumpalana. Ab'e Kawempe North bakyanjagala nnyo. Taata nga mumpadde omukisa